ebiseera ebisinga gravity tugitwala nga force eri masekati g'ebintu ebirina obuzito. Kyangu okulaba force n'engeri gy'ekolamu bw'olinnya ku minzaani, kubanga ye namba ebeerako eraga obuzito obwo, oba gamba obuwewufu bwo ku earth okusinziira ku gravity aliwo. Ate bwe kituuka mu bwengula, fenna tukimanyi nti gravity w'omusana yakuma ssengendo oba gamba planets nga ziri mu obiti yaazo. Ate era tukimanyi nti ne gravitational pull ey'amaanyi ebeera mu black hole, nti n'ekitangaala kibeera tekisobola kuba nga kigisimatuka. So kati gravity kirabika ng'ekintu ekyangu ennyo ekitasaana na kubaganyizibwako birowoozo, naye ate ebintu byawukamu mu kyasa kino kye tulimu. Kubanga gravity bakizudde nti katundutundu katono nnyo ak'ekintu ekinene ennyo kye tutannaba kuba ng'ate tutegeera. Era katwebaze Albert Einstein olwa general theory of relativity. Kati nkusaba tosagaasagana, kubanga ne w'obuuka mu kasekendi kamu bwe kati aka vidiyo eno togenda gitegeera. Kusooka okona wansi ku kigalo ekitunudde waggulu waugenda kuba ompadde layiki, then tulyoke tweyongereyo. Enkulaba tonako na kulayiki nyizo gano teekako. Ogenda wa? Teekako. Anyway, fena tumanyisa Isaac Newton eyali simologodi wa physics mu biseera bye, era tumanyi n'olugero olwa apo eyamukuba mu mutwe nti yengeri gye yazuulamu gravity, naye awo bali balimba. Ekituufu kiri nti Sir Isaac Newton yalaba apo ng'eva mu muti n'egwa ku ttaka. Mukadde ako yali mu muudu ey'okulowoolereza, ne yeebuuza lwaki apo evudde ku muti n'egwa ku ttaka n'etagwa mu mabbali oba mu direction endala yonna. Era bw'atyo n'annyonnyola nti gravitational force eri masekati ga apo ng'ogasseeko wamu ne earth yali esikangana ng'erina magnitude eri directly proportional ku bintu bino ebibiri, wabula ate ng'eri inversely proportional ku square eya distance oba gamba olugendo apo mw'ebeera egenda okuyita. So kati okonservinga energy oba gamba okozesa energy entono apo kwe kuyita mu lugendo olumpi bwetyo n'egwa ku ttaka. Okiwumbawumba obulungi, Sir Isaac Newton yannyonnyola nti apo eva ku muti n'egwa wansi olw'ensonga nti gravity wa earth yabeera gisise. Naye munnassayansi ono yali si mutebenkevu ne theory ye, era yamanya nti waliwo ekikyamu ekyagirimu, naye abantu baagitwala ng'enjiri eyali tewakanyizibwa. Era bwetyo n'etukeeka amazima okumala emyaka egyali gisoba mu bina, paka Albert Einstein kagezi munnyo omulala okujja mu 1905 n'atwanjulira general theory of relativity. Ono okuwakanya Sir Isaac Newton baamutwalanga omulalu era ne bamwesonyiwa, kubanga bye yali annyonnyola byali bikontana n'amateeka ag'obutonde. Ekisumuluzo ekyokutegeera general theory of relativity kiri nti mu kitundu kyonna ewali gravitational field olina okumanya nti ebintu bigwa mu kadde ke kamu. Naye kino Albert Einstein si ye yakizuula, wabula Galileo ye yasooka okukimanya nti ebintu byonna w'obikwata n'obita bituuka ku ttaka mu kaseera ke kamu kasita wabeera nga tewaliwo en atmosphere yaffe, ne bwe bibeera nga biyina obuzito bwa njawulo. Era experiment eyakolebwa astronaut ayitibwa David Scott bwe yali mu Apollo 16 mission, bw'atuuka ku mwezi yakwata ennyondo ng'ogasseeko wamu n'ekyoya n'abita ne bituuka ku ttaka mu kadde ke kamu. Kino nno kikola ne ku kintu ekirala kyonna, newoba nga tofuddeeyo ku buzito bwakyo oba n'ogamba nti kibeera kikoleddwaki. Kati n'eno yeeyitibwa equivalence principle. Kati oyinza okwebuuza lwaki ennyondo n'ekyoya byatuuka ku ttaka mu kadde ke kamu ng'ate ennyondo y'esinga okuzitowa. Ekintu kiri nti ennyondo n'ekyoya byali tebiri mu kugwa, byali biyimiridde mu kifo kimu, ate era tewaliwo force yonna yali ebisindiikiriza. Okusinziira ku Einstein, gravity tebeera force ebeera mu masekati g'ebintu ebirina obuzito nedda, wabula kwe kwefunya kwa space oba gamba kye tuyita warping of space ebeera yeetoolodde ekintu ekyo ekirina obuzito. Kwegamba ekintu gye kikoma okuba ne mata omungi, that is obuzito bwakyo gye bukoma okweyongera, space eri waggulu waakyo gy'ekoma okukikkatira wansi n'eteekawo engeri y'ekinnya. Kati ekinnya ekyo oba gamba ekiringa ekikko ffe kye tutwala okubanga gravity. Era Einstein anyogera okutunnyonnyola ng'ayita mu theory ye nti space ne time tebitingana byekutte wamu ne bikola kye tuyita space time, ekitegeeza ekintu kyonna ekiri mu bwengula nga kikoleddwa matter, that is nga kirina mass oba gamba obuzito, kirina obusobozi obuwapinga oba gamba obufunya ekyererezi ekya space time ekitakoma. Okugeza nga w'olaba wano, kitwala nti olugoye ye space time
obagamba dimension eyokuna soka tijiba kumoteka kechi tuwe chizutowa orufeye jirukomoku guamu nerefu nyanyo obagamba echinya nechiberanga chigazi katufe chino chetutualanga gravity era rubera rukuriye tinzewo chetuita gravity well soka tuweba sindika kumupira nebwetu ololanga olengira ku screen akapira nga ketolola yengeri planet jezibera zetolola mu omusana kitwale nti ekyekiri makati gwe musana kubanga gwe gwina gravity eyamanyi soka tibwekito wekibeera kana akapira kalekerawo okwetolola olwensonga nti wabeerawo friction masekati gaako n'olugoye naye kati wali mu space tewaliwo friction yensonga lwaki planet zo zisigala zetolola ekitegeeza Earth efunya space time neteekawo ekinnya oba gamba gravity well igwe nange ng'ogasekwamu n'omwezi kibeera kitusika okutukumirawo wansi yensonga lwaki tubeera ku surface eya Earth nga tetuvaako ne bw'obuuka okomawo n'olinnya ku surface wabula kw'omwezi jjukira nti nagwo guyina maaso oba gamba guyina obuzito obw'amaanyi ekitegeeza nagwo gufunya space time ebeera egwetoolodde naye tegusobola tuguyira olw'ensonga nti gravitational field eri masekati g'omwezi ne Earth si y'amaanyi nnyo kugusindiikiriza kuba nga gugwa mu gravitational well eya Earth kati kyekimu ekiri ne ku musana nti gravity well yaako yeremesa planet sizino okuba nga zigenda ebweru wa solar system kati ate gravitational field obwenda gye twogerako yo si force kati eyo ye force field eri mu space okwetoloola ebintu byonna ebiyina obuzito okugeza omwezi guyina gravitational field entono olw'obuzito bwako Earth eyina gravitational field enneneko okusinga ey'omwezi olw'obuzito bw'erina buli kimu nga kitengejeza mu bwengula nga kiseeyeeyeza waggulu w'emitwe gyaffe kiyinza okulowoozesa nti gravitational field teriiwo okwetoloola Earth however nabali ku International Space Station gravity wa Earth bamuwulira ate kisinga okwewuunyisa nti ali 90% ku gravity owa wano ku surface kyentegeeza nti singa obuzito wa kilo 10 ng'oli wano wansi bw'oba n'eddaala erisobola okutuuka ku ISS oba gamba International Space Station obeera ozito wa kilo 9 naye sooka olindeko kati bw'owaba nga waggulu waliyo gravity lwaki ba astronauts balabika nga baseeyeeya mu kitundu ewatali gravity wadde kino kiri wekiti olw'ensonga nti ba astronauts ng'ogasseeko wamu ne International Space Station bonna babeera bali mu kugwa mu vacuum eya space ate mu kadde ke kamu kati condition weti ebintu webibeera ng'ebiseeyeeya mu bwengula nga birabika ng'ebitalina buzito gye tuyita microgravity ekitegeeza ebintu byonna bwe biba nga bigwa mu kadde ke kamu nga tekisinziira ku buzito bwe birina ekitegeeza astronaut ali ewala n'okuva ekintu kyonna ekirina obuzito oba gamba ekirina mass afuna experience y'emu ne astronaut alinaanye Earth ali mu kuexperiensi nga gravity w'erina wabula waliwo engeri nnyingi ez'okukakasamu nti theory ya Albert Einstein ntuufu okugeza nga gravitation lensing mu kino ekintu ekinene nnyo mu bwengula kiwapinga oba gamba kifunya space time yaakyo ekyetoolodde nti n'ekitangala bwe kikituukako nakyo bakiweteramu kwegamba ekintu obeera nga kirabira mu magnifying glass oba gamba lens kino nno kituyambyeko okulaba ebintu bingi mu bwengula okugeza nga galaxies black holes n'ebintu ebirala ebyefaanaganyirizaako bwe bityo kati nga bw'olaba wano eno y'eyitibwa Einstein close emabega oba gamba mu makkati ky'olaba ng'ekitangala ekitonotono eyo ye galaxy kati jjukira nti galaxy ebeera nnene wabula emabega waayo waliyo kweza kweza kibeera kitangaala ekitera okuva mu black hole oba gamba mu galactic nucleus kati ekitangaala ekyo wekituuka okuyita mu galaxy jjukira nti yo ebeera nnene ate olwedde ng'emaze okufunya space time egyetoolodde kati bakigabanyaamu nakyo ne bakifunyizaamu ebbali y'ensonga lwaki olaba ng'ebiri ebitangaala ebina ebyetoolodde galaxy eno eri makkati so Albert Einstein alabika okuba nga yafuna ekintu kino ekya gravity n'akiwumbawumba n'akiggala era waliwo n'obujulizi obumala okukakasa nti general relativity ntuufu naye obuzibu we buli nti bye yayogera ate tebikwatagana na quantum science quantum gravity ye theoretical physics agezaako okunnyonnyola gravity nga basinziira ku quantum mechanics ekitegeeza obudde buno tewaliwo theory yankomeredde gye tusobola kutambulirako kubanga tewaliwo yagezeseddwa nga tugiyitamu n'experiensi yaffe ensonga lwaki gravity akusika n'ebintu ebirala okubeera ku Earth tekirina we kikwataganira na koa nkugambye nti ebintu byonna ebirina obuzito biweta ne bifunya space time ebeera ebyetoolodde ne biteekawo curves oba gamba engeri y'ebinnya kati ebyo ebinnya bye tutwala okuba nga gravity
So kati singa wabade wengeri yonaje tusobolo kutuka ku center ya Earth. Kwa tusobolo kubanga tusanga gravity ngali zero. Kubanga ambanga tari uo. Kubanga wabere ufude mchitundu. Echina space time ebere wetetua wetetua. Of course, kubera tuino soko fune chombo. Kubanga amba probe. Negenda ku center ya Earth. Okubanga chino tuchikakasa. Lwakubobu debuno, ono teknoloji ya tukumuina. Nenga mulirucha, banasanya sibageza ako tunura mbwengula. Balawe okwefunya uwagamba curvature ya space time. Ne general relativity, geta subola kuba, genyo njura. Gira basubira, iti mumiaka anga kumi, theory ya general relativity, egia kube tuse wekoka. Waveyo kagezi mwenye omulala, agezeko kutulaga Albert Einstein, wa weyari omuchamu. Katusabe, chino chireme kutuka omu miaka anga bisatu. So katikwe chicho subira, gina maso okomenti ngao. Video ubo jaga dejuwe like. Kubanga buli wefu nechika echikusewe chomu wengula. Ya kubanchi kuletera. Tewira bina tutuina ne chano ya fendala LKB into ya space. Eitiwa teknologi ya UG space. Chiyaringa video yenu. Bade teknologi ya UG. I sign out.